Olwalero mukaga omwezi ogw'omusanvu omwaka 2020 bwe lwali bweruti mu mwaka ogwa 2019 omusumba omujja owessaza lino ly'e Masaka Silverus Jjumba lwe yatuuzibwa mu butongole okubeera omusumba w'essaza lino olwalero lwe guweze omwaka mulamba akwasibwa essaza lino okulikulembera omusumba Silverus Jjumba yalondebwa omutukuvu paapa ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogwokuna omwaka 2019 lwali lunaku lwakuna olw'okutukuza omuzigo amawulire ne gajja nti alondeddwa okusikira omusumba John Baptist Kaggwa oluvannyuma lw'okuweza emyaka 75 egibaweebwa oluvannyuma lw'amawulire ago abakristu b'e Masaka baakyacyankya okulaba nga bafunye omusumba omujja emikolo gy'okuteekateeka okutuuza omusumba Silverus Jjumba gyakolebwa era enkiiko zajja zituula nga zikubirizibwa Reverend Father George William Bega ng'ayambibwako abantu ab'enjawulo abaateekebwa ku bukiiko obwo omukolo guno gwali mu Sports Arena ekitovu era nga gwakulumulula abantu okuva ebule n'eweeya mu ndamusaza lino anti nga bazze okwerolera ku mukolo ogw'okutuuza omusumba guba gutya ababalirizi baategeeza nti omukolo guno gwetabwako abantu abaasukka mu 300 twagadde tukutuuseeko ebimu ku ebyo ebyaliwo ku lunaku luno ekitambiro kya misa kyatandika ku 4 ez'okumakya era abantu bangi abakyetabamu okuva mu nzikiriza ez'enjawulo mu bitongole eby'enjawulo mu bwakabaka bwa Buganda ssaako ne mu gavumenti eya wakati amasomo gaasomebwa eyali Pookino Mayiga Vincent ssaako ne Sister Lorencia Nazziwa era ekitambiro ky'emmisa kyakulemberwa omusumba eyali agenda okuwummula mu budde obwo John Baptist Kaggwa ng'ayambibwako abepisikoopi ab'enjawulo basaabasumba abasaserdoti ne bannaddiini okuva mu bibiina ebyenjawulo era mwe yasibirira abantu obubaka obw'enjawulo oluvannyuma lw'obubaka obwo omukolo ogw'okutuuza omusumba gwatandika okugenda mu maaso omusumba John Baptist Kaggwa yasaba obukakafu obulaga oba ddala omusumba Silverus asaanidde okubeera omusumba w'essaza lino ekiwandiiko kyaleetebwa era ne kisomwa mu nnimi eziwerera ddala 3 Olulatini, Olungereza, Oluganda nga kyasomwa chansala w'essaza lino Reverend Father Dr. Edward Ssekabanja Matovu Francisco omwepiskopi omuweereza w'abaweereza ba Katonda mutabani Silverus Jjumba omusaserdoti mu ssaza ly'e Masaka mw'obadde owerereza ng'omusikire w'omusumba kati olondeddwa okubeera omusumba waalyo kulamusa ne tukuwa omukisa gw'obutono abakkiriza mu nsi yonna bajaguzaamu ssanyu ery'enjawulo olwa Kristo omulokozi wa bonna okwangula kabaka walumbe mu kuyingira Yerusaalemu ayite mu kubonaabona atuuke mu kitiibwa kye akulemberamu ekereziya we okumutuusa ku Pasika ey'olubeerera olw'ensonga eyo naffe amaaso gaffe tugoolesa ekereziya eya buli kitundu okulaba nga tiwabaawo bakkiriza basigala nga tebalina bawonge ba Mukama abaawundibwa mu mpisa ennungi kone ebitone eby'enjawulo abakwasibwa okw'okubalabirira ku mulundi guno tutunuulidde essaza ly'e Masaka tulina okubafunira omusumba okuba omutiibwa muganda waffe Yohana Batista Kaggwa kwawummudde gwe nno mutabani omwagalwa mu buweereza bwo ng'omusikire w'omusumba mu ssaza mw'ozaalibwa omulimu ogw'okoze gwa ttendo mu kugukola n'omutima gwo gwonna oyolese bw'oyagala Kristu n'ekereziya we tuli bamativu ng'osobola okuweereza obulungi ng'omwepiskopi n'olwekyo oluvannyuma lw'okuwulira ekirowoozo ky'abakulembera ekitongole ky'okulangirira evanjiri mu mawanga nga tweyambisa obuvunaanyizibwa n'obuyinza bwaffe obujjuvu tuwandiise ebbaluwa eno okukumanyisa nga bwe tukufudde omwepiskopi ow'essaza ly'e Masaka nga tugoberera amateeka g'ekereziya
nga wekalambika liwaddembe obwebisikoopi okubufunira ebweru w'ekibuga Roma kwerondera omwebisikoopi gw'oyagala abukuwe kasita mugoberera obulungi emikolo gya kereziya nga bwe gitereezebwa ng'obwebisikoopi tolina bufuna olina okwatula okukkiriza era olina n'okulayira nga bw'ogenda okutunywererako ko n'abo abalituddirira okulondebwa kuno kumanyisa abasaaseredooti n'abakkiriza bonna tubakukkiriza okukolagana naawe obulungi nga bajjudde okwagala tabani omwagalwa nga tukukakasa nti twesengereza omukama abeere naawe bulijjo mu buweereza bwo na byonna by'okola olw'ekitiibwa kye abiwa omukisa biveemu ebibala nkuyanja kifugumye e Roma ewa Peetero nga 16 Apuli mu mwaka gw'omukama waffe 2019 Francis Papa. Bishop Kaggwa yajuliza ebyawandiikibwa ebya Yeremiya omulanzi n'agamba nti ndibalondera abasumba beyesiimidde babalabirire nga bajjudde okwagala. Omukama ng'ayita mu Yeremiya omulanzi atugamba ndibalabira abasumba beneesiimidde babalabirirenga nga bajjudde okumanya n'okutegeera. Era Yeremiya oyo omulanzi omu ayongera n'agamba endiga zange nizissaako abasumba bazirunde era bazirabirire teziriddamu kutya na kutekemuka era tewali bulaneemu. Teweerabiranga oyungiddwa wamu kibiina eky'abepiskoopi mu ekereziya eyafuulibwa omu kifundikwa eky'okwagalana n'olwekyo oteekwa okulumirwa bulijjo ekereziya zonna eziri mu bwetaavu ate n'oziduukirira nga teweeganya kale nalabirira eggana lyonna mwoyo mutuukirivu mwakulondera kulembera ekereziya wa Katonda. Bishopu omulonde Silverus Jumba yabuuzibwa ebibuuzo oba ddala amaliridde okukuuma okukkiriza mu ssaza lino okutuukiriza obuvunaanyizibwa obwali bumuweereddwa. Ano gwe muganda wa Silverus Jumba, enneema ya mwoyo mutuukirivu ng'ekuyamba omulimu gw'obutume gukwasiddwa naawe gwe tugenda okukwasa nga tukussaako emikono omaliridde okukola okutuusa okufa. Maliridde. Omaliridde okulangirira evanjiri ya Kristo ng'oli mwesigwa era nga toddirira. Maliridde. Omaliridde okukuuma ebyamazima bye tukkiriza byonna nga bwe biri mu bulambirira awatali kumubolako n'akamu yadde okukoterako ebirala nga bwe byatukwasibwa okuva mu batume ebirabirirwa bulungi mu ekereziya buli wantu na buli budde. Maliridde. Omaliridde okuzimba ekereziya ng'omubiri gwa Kristo n'okusigala ng'ossa kimu naye wamu n'ab'eddaala ly'abepiskoopi ng'akulirwa omusika w'omutuukirivu Peetero omutume. Maliridde. Omaliridde ng'omuzadde omunyiikivu okuwanirira abantu ba Katonda n'okubalambika mu kkubo ery'obulokofu nga muli wamu n'ebaweereza banno abasaaseredooti n'abadyakoni. Maliridde. Omaliridde olw'okubeera ery'omukama okwoleka ekisa n'obusaasizi eri abanaku n'abagwira n'eri bonna abali mu bwetaavu. Maliridde. Omaliridde ng'omusumba omulungi okunoonyanga endiga eziwaba ate n'okuzikuŋŋaanyizanga awamu mu kisibo kya mukama waffe. Maliridde. Essaala nga bamuwonga mu mikono gy'omukama okumusobozesa okukola omulimu ogwali gumukwasiddwa. Omusumba John Baptist Kaggwa ng'ayambibwako aba abepiskoopi abalala
bamusako emikono bamusabira esala eyo kumutukuza asobole okuweleza omukama. For the office of bishop may shepherd your holy flock, serving you night and day. May he fulfill before you without reproach the ministry of the high priesthood, so that always gaining your favor, he may offer up the gifts of your holy church, grant that by the power of the spirit of the high priesthood, he may have the power to forgive sins according to your command, assign offices according to your decree, and loose every bond according to the power given by you to the apostles. May he please you by his meekness and purity of heart, presenting a fragrant offering to you through your Son Jesus Christ, through whom glory and power and honor are yours with the Holy Spirit in the Holy Church now and forever. Oluvannyuma lw'essaala eno abooluganda, tufunye omwepiskoopi omuggya Monsignor Silvanus Gumba. Katonda yeebale. Abaagalwa ennyo, twegayire Katonda omuyinza wa buli kantu mu kisa kye abundugula enneema ye musajja we gw'alonze okukulira ekereziya we. Twegayirire ayi Mukama ow'ekisa kyo, wulira okuwanjaga kwaffe omuweereza wo ono Silvanus Gumba, omuyiweko w'amaanyi ag'omukisa gwo agava mu nneema y'obusaseredooti. Ekyo tukikusaba nga tuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Bwe yamala okusibwako emikono, Bishopu omulonde Silvanus Gumba yasiigibwa omuzigo ku mutwe, afune enema ya Katonda ne mwoyo mutuukirivu. Akugabanyiza kuwa kusaba kabona wa Kristo, akuiweko omuzigo ogw'okusiigibwa okw'ekyamagero, era akufumuleko n'emikisa gyonna egy'omwoyo. Amaze okusiigibwa omuzigo, omusumba Silvanus Gumba yakwasibwa ebintu ebimufuula okuba omusumba omujjuvu ow'essaza lino. Muno nno mwe mwali ekitabo ky'evangiri, empeta, enkoofiira, okumuwa omuggo atandike okulamula essaza lino. Gumba omusaseredooti omuggya, kwako evangiri, igirira ekigambo kya Katonda ng'ogumiikiriza butaddirira era ng'osomesa ebituufu. Amiina. Monsignori Silvanus Gumba, kwako empeta eno, akabonero akategeeza obwesigwa. Kuumanga mugole wa Katonda ekereziya we omutukuvu taliiko bbala, ng'ojjudde okukkiriza okwannamaddala. Silvanus Gumba omwepiskopu waffe omuggya, kwako enkuufiira eno, ekitiibwa ky'obutuukirivu kyakaayakanire mu ggwe, omusumba omukulu bw'alirabika osaanire okufuna engule ey'ekitiibwa ekyokufuma. Amiina. Omwepiskoopi wange omuggya, kwako omuggo guno ogwa sitenseera, ogwa kiwanuka, ogwa ddungu, ogwakaggwa, ati naawe oliguwa abalala. Era amangu ddala ng'amaze okukwasibwa ebikolwa, omusumba Silvanus Gumba mu ntebe ye ey'obwepiskoopi atandike okulamula essaza lino. Amangu ddala ng'amaze okutuuzibwa,
yayanirizibwa abakristu era n'agenda nga basisinkana mu bifo mwe baali batudde nga muno mwe mwali Katikkiro, omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga, maama we Komawo n'atwala ekitundu ekyali kisigaddeyo mu misa mu maaso. Awo omusumba Kaggwa n'awummula mu butongole ng'ennaku z'omwezi mukaaga, omwezi ogw'omusanvu, omwaka 2012. Mwegayirire baganda bange, Katonda Party omuyinza wa buli kantu asime ekitambiro kino nze nammwe kitumuweereza. Omukama ekitambiro kino akisiime, akiggye emikono gya kitwale, kibireko erinnya ly'ettendo n'ekitiibwa. Yayaniriza abagenyi be mu butongole, yanokolayo ensonga ze yali agenda okussaako essira. We shall lay particular emphasis on evangelization at grassroots, namely the family and the catechesis. The rest of the people of Masakal know that we aspire to build an evangelized and evangelizing diocese according to this synod, that we struggle to build self-reliance in the families and all levels of the church structures in the diocese of Masaka, that we endeavor to educate our children in school, in culture, and most especially in faith, that we endeavor to be a united people within this diocese. Ku mukolo guno kwennyini kwe yalangirira omulamwa ogw'okutambulirako nga gugamba nti tulangirira Kristu omukomere ku musaalaba. Era mu kisaawe ku Sports Arena ewali omukolo guno waasimbibwawo ekijjukizo eky'omusaalaba. Nangamba nti omusaalaba gubeera mu makkati mu center. It is the center of our faith because it's the first altar at Calvary, ate ye altar eya misa. Ekitambiro kyetuddamu nandeeta nagamba nti gusimbibwawo. Kwaza Ssenkubuge weebale nnyo. Omusaalaba ogwo gutuyigirize. Ng'amaze okufuuka omusumba omuggya ow'essaza lino, yakola enkyukakyuka mu buweereza n'alonda abakulembeze abajja, nga muno yabalonda mu bitongole omwali eky'ebyenjigiriza. Musinya Dominic Ssengooba ono yamulonda okubeera omusigire we ow'essaza ly'e Masaka. Olwaleero lwe guweze omwaka omulamba, omusumba Silverus Jjumba akulembera essaza lino ery'e Masaka. Omusumba John Baptist Kaggwa omuwummuze olwaleero ayozaayozezza eyamuddira mu bigere n'amwebaza okukkiriza obuvunaanyizibwa. Sooka njagala okumuyozaayoza n'okumwebalizaako Katonda mukuumye mwaka guno katuguyiseewo nga yatutwala mu ssaza lino. Sooka mwebaza okukkiriza okwetikka omugugu guno, ate ne mwebaza emirimu gino gyatukoledde mu bbanga lino ery'omwaka guno ogumu. Ebirabo tubirabye n'ebitone tubitegedde. Omusajja omumalirivu, omusajja atatya bizibu, ate omusajja eyeetegese okubyaŋŋanga. Najjukira nti olwali okumulonda olukiiko lwaffe olwasooka, ate lwerwo olwamulonda okutukulembera omukolo gwaffe ogw'ennamugongo 3 June. Mwaka gutiyagaana era nakkiriza obuvunaanyizibwa buno era n'abutandikirawo n'amaanyi ge gonna n'obuvumu bwe bwonna okutuuka ate ekirwadde kino bwe kizze. Kamu entegeka zaffe ningaolaba nti byabadde akoze byadde ategese bibadde binene. Awo nno tumwebaza obuvumu obwo bw'alina n'obumalirivu obwo bw'alina, era nga ndowooza yatukola bulungi okutulondera omubala ogantebuka, kubanga oyo atuwa amaanyi waali ate atulambika mu byonna waali. Ategeezezza nti mu bbanga ery'omwaka ogumu asobola wadde waliwo okusoomoozebwa kwasanze okw'obulwadde bwa COVID-19, ono agambye nti asobodde
okubuulira ekigambo kya Katonda ng'ayita ku mikutu egy'enjawulo ng'awa obubaka obubazaamu amaanyi. Ng'ayita mu mukutu guno misezi zaatusomera n'obulowoozo bwa zaatuwa obutuzimba era obutugumya. Era tumulabye nti abavubuka baliko nnyo era ng'ayagala abajjeyo gye bali bawa future ey'omu maaso ate ngabo bennyini bagyeteereddewo. Ng'abasaba okwetereeza, okwekolamu ebibiina bwe batyo basobole okuyambibwa. Tumulabye nti kyayagala abantu kolere wamu okwegatta ge maanyi. Tumulabye emirundi egiweze ng'agenda Bukomansimbi n'awalala kuba nti assaamu amaanyi ebibiina bino eby'obwegassi biddewo nga bwe byali mu gy'enkaaga tetusobola okutambula obulungi. Tumulabye nti musajja eyeebuuza ate ye musajja ow'enkiiko tiyeemalirira era buli kyakola agezaako okulaba nti kigabanyizaako ne banne atembeze. Tumwebaza olw'okubeera nti ali naffe ali available bonna w'oba omwagalidde. N'olwekyo nze kubange ndi musanyufu olwa nti twafuna omusumba ono era nga tumwagaliza obuweereza obulungi. Bwe tutuukiridde omusumba Silverus Jjumba ategeezezza nti okuweza omwaka omulamba tegubadde maanyi ge oba buyinza bwe oba busobozi bwe, wabula ekisa kya Mukama kye kimuwaniridde okulaba ng'aweza omwaka omulamba ng'omusumba w'essaza lino. Ekisookera ddala nneebaza Katonda atuwaniridde mmwe abampuliriza ate nange omuweereza wammwe omuddu wammwe nti omwaka guno ogusoose gugenda kutuuka ku nkomerero yaagwo. Gubaddemu ebyessanyu bingi, nzijukira bulungi nga nakatikkirwa nayanirizibwa mu bifo bingi mu ssanyu ery'amaanyi ennyo. Nagendako essembabule entuusi kyali kijjobi, nakyalako ebweru w'essaza lino ewa Kiso eye Busega, neewuunya abantu okwagala kwe baatulaga n'essanyu lye baayina. Parishes zenkyalidde wano mu kitundu kyaffe nazo mpitirivu. Nakyalaho mu South Africa nga abantu balwanira ani anaavuga bishopu omugole ow'e Masaka. Abantu bonna abaakola obutaweera okulaba nga bategeka omukolo gwe ogwavaayo ennyo bwe gutyo era ogwaleeta abantu abangi ate n'abeebaza okumuwanirira mu ngeri zonna ez'enjawulo egimusobozesezza okuba ng'asobola okutambula nga talina kyajula. Obubaka obugumya, obuwagizi mu by'ensimbi mu bbanga lino lyonna sigamba nti nkaabyeko oba amafuta oba ki, abantu ba Katonda mubadde mumpa bye neetaaga okukola omulimu. Bafunirawo ekkatala ery'okukulembera Namugongo mu kulamaga okwa 3 June 2022 era nakyo kyaleeta ebbugumu bukulembeze bwange nga butandika. Abantu mwenna ne mulaganga mwetegese okwaŋŋanga ekkatala eryo ate tulikole liveemu bulungi. Abasonda ssente baakolerawo, ab'olukiiko lwa Lita gye mwatandikirawo ne tukola n'essaala ez'okuyamba abantu okweteekateeka mu bulamu obw'omwoyo tutandikira ddala bulungi. Bw'atuuse ku by'omwoyo, omusumba ategeezezza nga bwe yalangirira nga bamuteekako emikolo nti tulangirira Kristu omukomerere era akyagenda mu maaso n'omulamu ogwo nga buli muntu yenna alina okwetikka omusalaba gwe okulangirira Kristu mu mbeera yonna gy'ayitamu ate naddala nga banyweza okukkiriza. Tudde olwaffe olw'omwoyo nabawa omulamwa nti tulangirira Kristu omukomerere. Kye nalina mu budde obwo era kye kyalina okuggyako abantu ng'okukkiriza kwaffe kunywedde ne kugamba nti ne mu nnaku mbeera mu Kristu, ne mu ssanyu mbeera mu Kristu, mu kulwaza mbeera neesiga obulabirizi bwa Katonda n'obulokozi bwe obutuyitira mu Yesu Kristu atufiira ku musaalaba. Tujja kusigala nga tuli Bakristu aba sizoni, tuteekwa okutandika okulowooleza ddala nti mu byonna byonna bwe ŋŋamba nti ndi mu Kristu ndowoozanga mu Kristu. Waliwo olumu lwe nanyinjigiriza abavubuka ne mbaga nti ne bw'oba okola ekibi kikole ng'omukristu ng'omanyi nti ekibi kino nkigudde naye nnina okwejjusa. Ne bwe mba mu kufiirwa, ne bwe mba mu kukyayibwa, ne bwe mba mu maka, ekigambo ekyo ffenna kwe kugamba nti tuteekwa okuzimba okukkiriza. Awo nno oli waba mbuuza nti owangudde biri wa mugaa nti gakyali mabaga.
obukristu okukkiriza kututeeka okuzimba tulina okuddayo wansi muntu ku muntu. Ekinatutuusa muntu ku muntu bwe butabi. Abantu bayige kusomesa bannaabwe eddiini enyikire mu maka bye tukola, ate enyikire naye mu nkolagana yaffe ne bantu bannaffe bonna. Buli kyalo kyonna ky'ogendako kiriko Abakristu, kiriko Abakristaayo, kiriko Abaisiraamu. Y'embeera buli kibuga ky'ogendamu. Kakati ebyo biteekwa okubeera nga tunywedde abakkiriza, nga tweyisa nga abatya Katonda, ate tuyinza kutya Katonda olugyamu ng'oyagala bantu banno. Okukkiriza bwe kunannyikira mu mitima gyaffe, ebintu byonna ebirala tujja bikola. Tujja kuzimba kereziya zaffe, era nze nga bwe mumanyi bwe namatira, sirowooza nti kakati tukyasuubira nti omuntu anaatuyamba ava e Bulaaya tuzimbire kereziya. Nedda, ffe nga tumatidde obusobozi tubulina, kasita tunaaba n'okwagala n'okwesiga obukulembeze bwaffe ate ne obwerufu. Mu mwaka ogumu guno agambye nti mubaddemu ebyessanyu bingi kyokka n'ebisoomooza bingi. Amangu ddala nga yaakatuuzibwa, essaza lino lyaweebwa ekkatala ery'okukola ery'okutegeka omukolo ogw'okulamaga ku kiggwa ky'abajulizi e Namugunga. Ebyembi nga binajja otuuyana ku makya, ekirwadde kya COVID-19 we kyabalukirawo, ekyaviirako ebintu byonna okugootaana. Nayo ebyekango obulwadde buno nawookera wa COVID-19. Ebyategekebwa ne bitandika okuseeseetuka, abantu ne tutandika okwewala enkuŋŋaana, enkiiko, ekereziya mu nga 18 ogwokusatu, amasomero byonna ne biggalwa, ne tubeera mu mbeera eyo. Goma obudde bubadde buzibu naye ate era bubaddemu ebyokuyiga bingi. Namwo okusaasizibwa Katonda n'atutaasa okutuuka kakati nga zitunafunayo ogamba nti wali omuntu yafudde nawookeera ono. So nga mu mawanga amalala mangi n'abantu baffe abazaalibwa kuno bangi bafiriddeyo, naye olw'ekisa kya Katonda wano mu Uganda tukyatambudde nga bwe tutambudde, n'abalwadde abakakwatibwa babeerako mu ddwaliro ate ne basiibulwa. Ekyo obudde bubadde bwakugezebwa. Kyokka agambye wadde byonna biribwa ebiti, abantu tebaggwamu maanyi era tebaterebuka, basigale nga banyweredde ku Kristo oyo omukomerere asobole okubayisa mu bizibu bino byonna bye bayitamu. Abantu kakati tutandise n'okuwulira abaterebuse, abaana baffe ab'amasomero beeraliikirivu bagamba tuddayo ddi. Ebyo byonna bize mu mbeera eno. Kyokka Omukama atuweereddemu emmere nnyingi ate n'abantu bangi kakati abakungula emwanyi nga zaabala bulungi. Era nze ne ndowooza nti abajulizi bano be twekwasa nga tuweereddwa ekkatala ery'okugenda okukulembera Namugongo omwaka guno 2022 batuwolereza nnyo. Omuntu ayinza okugamba nti waali badde oyogera ku by'otuuseeko ne kuki ebyo mbibalekedde, mu birabe nammwe embeera gye tulimu ebituukiddwako. Twebaza Katonda ebiremeredde era tulina essuubi nti mu maaso awo tujja kubikola. Agambye nti essira agenda kwongera okulissa nnyo ku nsonga y'obulunzi n'obulimi olw'ensonga nti bye biwaniridde abantu bonna basobola okufuna ensimbi ezibayimirizaawo ezikukyusa embeera zaabwe eza bulijjo. Mu budde buno ndowoozezza nti twongere okussa essira ku kwenyigira mu bulunzi ne mu bulimi nga ffenna mu kitundu kino kye tuyita Greater Masaka oba ekitwalibwa essaza ly'e Masaka. Kiku nnyo, abavubuka bansanyusizza, nze nina ttiimu wano ze ndaba ez'abavubuka nga be bakola ebibiina ebigenda okunoga emmwanyi, be bakola ebibiina ebigenda ne bapata n'emirimu. Tandiikirizza tukitwale mu maaso. Ne bwe mba nina omulimu gwange oba ntunda edduuka mu Masaka, mbeere nga nina okugulu gye nkusimbye mu by'obulimi mu by'obulunzi. Naffe abakola mu mawoofiisi omulimu guno tugujjumbire. Era gavumenti ndowooza era eteekwa buteekwa okusessira ku kigambo kino. Tewali pulaani ejja kusitula bantu baffe egenda kukyusa Uganda ate na Buganda na Masaka diocese okugyako ng'eyina engeri gye yeekuusa ku bulimi. Lwa nsonga nti abantu bangi nnyo mu bulimi n'obulunzi kwe beesigamye. Regina Nalubega Kitaka, Abakristu bonna ayozaayozezza Omusumba Silvelus Jjumba okutuuka ku lunaku luno olw'ebyafaayo mu bulamu bwe.
ntwara omukisa guno kulwange ne kulaba Kristo bonna benkulembera okukuyozaayoza okutuuka ku lunaku luno olukulu ennyo mu bulamu obwo yogaayoganye ssebo omusumba waffe tukwebaza okukkiriza omugugu ogw'okutusumba mu ssaza lino ery'e Masaka tukwebaza emirimu egy'enjawulo gy'okoze mu bbanga lino omuli okutukumaakuma n'okutunywereza ku Kristo tukusaasira nnyo ssebo olw'obuteeyagalira mu bugole bwo olw'ekizibu ky'obulwadde bwa COVID-19 tukugumya ssebo omusumba nti mu mbeera yonna tukusuubiza okubeera awamu naawe nga twetegese okukuwanirira nga weetisse omugugu gw'obusumba byeffe ayinza kubuusa maaso omusumba by'akoze mu bbanga lino mwe mubadde okuwa obusaaseredooti okulamaga ku biggwa by'abajulizi abasatu ebisangibwa mu ssaza lino ery'e Masaka okulambula ezimu ku parish ezisangibwa mu ssaza lino okutondawo parish empya ey'ekirowooza ng'eva ku parish eya Villa Maria n'ebirala bingi lw'otasobola kubuusa maaso ssebo omusumba w'essaza ly'e Masaka Silverus Jjumba tukuyozaayoza okutuuka ku lunaku luno mu buweereza wo ng'omusumba w'e Masaka tusaba omukama oyo akuwaniridde akugabiridde ayongere okuwanirira osobole okukola omulimu gw'omukama awatali kutaataaganyiza.